kubanga sagirinya nze nange muwagira senga abera mulamu ngaakomyewo services zibera zitambula niwe abasimulamu ekifo yali kirese kikwasa ennaku okwogera era oli ayinza okugamba yiye basajja mmwe abatasiima mulowooza bwe mutyo mbwe abasimulamu kubanga era kigenda kwongera mu situesinga Pulezidenti, bw'otuuka mu maaso ge kati nga we wakirabye jjukira kati gwe walabye pulezidenti yayimiridde abuuza oli mwagala ki ku nnyumba kwe yatimba ebifaananyi bye naye omanyi amagye agabadde mabega emundu eziseko obusesi omanyi emundu ezabadde zeetoleddeyo emabega nga abasajja bakutte ku twiga bamutunulidde bwe bati kati gwe ekifaananyi wadde olaba alaba pulezidenti kyobalaba omusajja wadde agamba n'onfunirayo ente oba ki naye enkoko kati nawe sooka omenyewo kiri kyogambye nti yabadde musiru sooka okimenyewo kakati pulezidenti oyo yabaddeko entiisa emabega kati entiisa eyo nga tolina mutima muvumu nnyo oba nga nnamba emu ayinza okujja yogala tukutwala n'obabuuza nakoze eki muntwalira kiwulira kakati bw'oba tolinga nze oyinza obutasobola gumiikiriza ntiisa ya mundu eri omusajja wa mukyalo n'emundu tazirabangako nnyingi bwe zityo musabire nnyo ku bugingo ensonyiwa abasobola okusaba esaala ekakkanya gamba esaala eruŋŋamya esaala y'omwoyo oba ey'amagezi okutegeera n'okumanya mukusindikira nnyo ku bugingo ati ategeere kituufu basabe esaala ekakkanya kuba esaala zendaba ate nabo bamusabidde ate mbi okusingayo zeyasabye anti bugingo ayinza okuba ayina ekintu mu kyaki ekitali kituufu bwe woobuuza bugingo yeyali oyo naye okuba otumulabye ngaawasa okuwasa kweyeegaana siwasangako yabadde pate ate biki ayokyeza bayibuli awo yatandika okuva ng'avudde ku mulamwa mpola paka eno gyali era gyali talinnyaka era bugingo ekimuleetedde obusungu obungi obutagambika ayinza okuba nga ennimiro ye tekyavaamu makungula malungi ngaamakungula geesala ng'abantu mbalaba nga bagamba kitegedde ne bakuba mu ngalaba amakungula gayinza okuba geesalira ddala nti kati bugingo twogera ku bugingo yali ya banki nga buli lancingi awa ate eya buli lunaku kati ayinza okuba nga tebakyabankinga we batyo ngaomuyimbi gyotegekera ekivulo emyezi esatu yakuba ekivulo ewulira amakungula buli amakungula okuva mu nnimiro ze geesala sinakindi endiga ezimu zaabuuka ekitegeera nesaala emuleka bwe mwongera amaanyi oba endiga zeyongedde okubuuka kati eyongera kubuusa ndiga nalabye zikuba mu ngalo nti endiga zandifuka kati nte Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeke bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753319M oba 0705479993 tufunde ku WhatsApp +97336288599. A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kizza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozolaba ku sikuliiniyo
Nana Herbal Mouthwash Lye dagale tufu Ye naga kasamu kujanja mendo wa dezama nyo Ama nyo kakuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kaka sanyalala Bosa nyo bamoru saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende rezaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mufama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Focus 360, the final channel, Kuoli, between the lines, see between the lines, eye on the press. Nenambe mu, mwujula mande, tuweda tuguse, ngatu nyonyola, ensonga, ezikoza maulide, muwiki okuva yedwe tuwamara, ne mainstream, gambachi, na chio chitambula, nambe msoko buze kubatulaba. Abatulaba na abatulidiza wa nangi, tubala musiza nyo, bulomujo sinzira, yenze nambe munga andiku, Focus 360 Eye on the Press the final channel kwetuli nezanero pozi abatula amwe nabali eyo buli omujo sinzira banna etubega yiride ngena kuzo mwezi abiri mu mwenda omwezi ogwo December tuyina chetuita embozi mukati anniversary ku climax eno basama edition era tusaba buli muntu yena nasobola okutuwagira okola ki ajewo etebo yakakadde Ticket VIP ya mitwalo itano, nesokero wako ya mitwalo ibiri. Era omuntu ali engo yakutugula ko tebo, obango yakutugula ko ticket. Obango yabatuwagira mu ngeri yonna, obango li sponsor, obango yalalachi. Enamba ya ngeri 0759 abiri mu mukaga 13 kansubire Dr. Migadde. Yajja kubagira yasobola gula tebo yo musajja. Nana asobola gulira dala tebo, nana tayinza butagula tebo. Era sebo tebo tujirinze. Zanero na jitusa bulungi tanna yononeka tanna kononeka gamba kana ko tanna ba gamba kayo noneko no banano leka tujamba gamba na yeka ti ali kula ine ntufu kawande na basho ya mwembo mukati gamunyonyola engeri omukugu je yakolera mwakalango mamwa so mukeza ko kumunyonyola omuntu yakola akalango nenga wana sajjaba No, bakolere kirungi era bakuwetera mu. Kasubali yakola atya? Kasubali. Nagaza zako ne nga bali bayine nyi. Ngere gaza zako kasubali. Nani nyi nge janyonyola kasubali nti atamaji kasubali. Bayi bera yo de balale gama eh basajja bangi bachaliko. Anyway, Alvota Enterprises Uganda Limited. Baku gamante vya real estate vya we Nana habo mafuashi wa sawo waka muadagala ya manyo Alijia njaba manya gaje nyera Vivono pere tamusayo inachisuchi vimu kamwa Na okuma manyo gonga marambulunji Nana kwemba kuzigirida Aji yasini chiza ye musomi wadua kugamba guageze Zako buli wa munga viganye Muomu kisa Wali wabantu wali na manyi gawe Tomanya Nambemu Tugenda hita wale ero Maulide kugano Maulide Walewe ya gamba, nabemu aita mumpapula za maulile, oba aita mumukende. Nange kanyira kuwete na wale. Na yeye, oba ndandiko balete na gondi na kubanga. Duli. Omanye ekimpisa mugano engeri gye tukolya abantu ba wansi magaso manyo lwe papa lwisi mutambula mu Uganda naye ate bwendeeta gali kubamba denda bawali eri ku New Vision ye kubaddeko mutwe eki kubaddeko mutwe nga gwa manyi nyonga district oba ziri mmeka ezigenda okukola zitya zibaddeka mu gundi mu vision naye ate kinneewunyisiza nga mulimu ne Salim Salenti agenda kuwabira semujunganda mu vision kaade kinneewunyisiza ngeno waliyo nyege mpozi nabeerawo bino ebyemmengo ate yandi babiteeka wala ekiwulira kakati kitegeeza bano balina engeri gye basasulamu audience yaabwe bamanyi mu abooluganda mwagala nyegenyege naye sebo abaana banyenyegenyege kati kiriwo ekiti banno okuva ndowooza ka bushenga nga bwe yaviira waawo tebaleeta mawulire galimu kinyusi nnyo mu guli ey'oluganda ng'ate abantu be basinga okulinda kakati agalimu ekinyusi nti ono baamukute n'obuwumbi bisatu bagakuba mu New Vision kyokka ate be bagakubira bebo bennyini abazibba bagagula ne gaggwawo bagakwesa be bennyini abazibba kubanga oli agagula omulala aba akola mu Silver Vision omulala akola mu New Vision omulala akola mu URA kati nabikako kakati bano bebakubwa sebono bamugamba nti babyo buwumbi ajja kuyomba yakube nyenduru enduru eri wano
kubanga bali buli omabba kusinzira wali era bavuganya mukubba kwabwe wali waizo gamba eri wali yo jokubba kire nacho so mulimo nacho so mulimo kati eri bavuganya mukubba kwabwe kibibalia kati bwentu nulye gulira lino waliwe wano bagambide nti ebye mwanyi menge twala loya wa loya mukoti kubyayogedde katikiro ebigambo byenda bye munda katikiro byayogedde wano bigamba mbu ono omusajja ono erinnya lye tuufu lye tugume tugume buli joloya mbu ayinalofa mu mwakolera mbu okay kakati wano okusinziira ku minisita Nuwa Kiyimba yaze nannyonnyola ebye mwanyi era ono tugume yabadde agamba okutangaza ku bantu sijja kagenda mu nnyonnyo nti katikiro yaweebwa obuwumbi 47 obuwumbi 47 bwakolwa bajeti okuva mu nkuluze ne bumuweebwa mu bajeti ya Buganda kyokka ate ne UCDA neewa katikiro ono obuwumbi 47 emirundi ebiri kakati UCDA yawa katikiro obuwumbi 47 abunyise emwanyi mbu ate n'enkuluze neewa katikiro obuwumbi 47 okubunyisa emwanyi kati mbu katikiro zino teyazikozesa na zino teyazikozesa agayako osamambiro mbu n'azirya nga tugume bwagamba ku butambi bwe kakati Buganda nevayo okuwabira tugumu ono era baloya ba Buganda bavuddeyo okusinziira nze bwe nkoze okunoonyereza emwanyi ndabyenga emwanyi yafuna kati awokye sitegedde tugumu basimanye okunoonyereza kuno yakukoze mu mwaka gw'ebyensimbi 2022 UCD e budget yayo yali kubumbi 86 n'obukadde 6 kakati mu 2022 2023 UCD e budget yayo yali kubumbi 39 n'obukadde 32 kakati mu 2023 2024 UCD yali kubumbi 44 n'obukadde 7 tugume yagamba atya wano kakati ate tuguma agamba nti mu 2022 mu 2023 2024 bawo ono mayiga obukadde obuwumbi obuwumbi 47 nga zisinga ate budget kakati obuwumbi 47 nga ate wano fetula ba budget yafuna obuwumbi 44 kakati yeewola nako ewe mayiga tugume ng'omupiira gwa gumusunye awo kakati fabakugu wetwebuuliza kwani mbadde njaga kulaba UCDA yatola kummeka okuwa mayiga esente ezo tesobola kubanga kyonayo nyo nayo yakikwata bajeti yayo ate neegiwa katikkiro neyeewolanako ewe katikkiro okiwulira kati ate ngenza okugenda ku nkuluze esente ze yakuŋŋaanya okusobola ku bajeti eyo nga nazira tezikwatagana kubanga bw'otunuulira bajeti ya Buganda yayina obuwumbi bubiri n'obukadde 915 zaali zaakufunibwa kw'amazzi amayonjo n'okugula tulakita kati nga mulimu obuwumbi 43 obuwumbi 43 n'obukadde 896 zaali zaakuteekebwa mu kutumbula obwegasi kakati n'obukadde 95 zaali zaakutumbula bya busuubuzi ate obukadde 95 zaakutumbula bya buvubi kakati obuwumbi 47 ne tubunoonya awo ate obwaviira mu nkuluze nga tebuliiwo tunaabawulira mu kkooti ogambye oliroya kakati waneeno tugume ayina okwesiba ebbiri wano waliwo mbuno n'abayisirayiri amaka ganetanyahu bagasuddeko bbomu ekyo nakyo kyabadde awo bwekityo kati wano wabeerawo omukyala mu mawulire gano mulimu omukyala eyakozesa obuwumbi 10 okukyusa omutima n'ekibumba
Eh. Omubi kumi. Ono mukwano gwaffe omukyalo no tumanyi bulungi sibyambusi tetubiwulira. Era ndowooza n'ababukedde bamulabira ku mbozi mukati nga tusimulesi. Yeja n'atulabako mu mbozi mukati. Ye yali yeewuunya ati studio zino nga za. Ijukira omanyi ba. Yoyo. Yagamba. Yoyo. Bannaye studio nja tulabira. N'ababukedde bano. N'eya reality. Fa abamu baweereza. Mukwano gwaffe kuva dda. Ne polisi zino we zaatambulira. Nga tuwuliziganya naye. Nga tuwuliziganya n'abamuliko n'abakola ki omukyalo ono. Yakozesa obuwumbi bumeka? Obuwumbi kumi. Yakozesa miliyoni ssatu eza ddoola. Ffe baba baasima dda. Ne baleeta kika kyonna. Waliwo obulwadde bwowulira nga bagabye omuntu. Ne bagamba baleeta kika kyewammwe nga ne basifungula ne basifundika we bati. Baba baasima. Kati wanetulabawo. Nti. Omubaka bamututeka amaka. Mubaka ki? Nsubugapo. Oyo mukwano gwange. Atajjukira n'ennyumba za nnyina baali baziramba nazo yazisinga. Mu paramenti eno waliyo ssente teziriiyo. Oba bano abasajja bayingira nga lwaba bayingiza mu paramenti nga balina bye bakolerera. Kubuulizi. Nali mbaddeko n'omubaka oyo. N'ambuulira embeera gy'ayitamu. Ekizibu kyonna we kyava kuwangula kalulu. Nekagenda mu kkooti. Katonda nga katolo bwama we yafiira. Nga abadde mubaka. Ekikubeezaayo ng'oli mubaka. Nga naye akalulu bakatutte mu kkooti. Kuba kuwaayo omusaala gwo gwonna. Bwe yaŋŋamba. Naye yaba muganda wange ebya ddala. Omusajja eyantwala mu kkooti yaleeta ebizibu ewange. So we ndabye ogwo omubaka bamututteko amaka. Kisobokera ddala. Kasooli akweyimbamu n'akutwala mu kkooti. Ekikulesaayo ng'oli onalebo. Obeerako n'ekyosuula n'owanika. Kubanga bano ndaba nti omubaka wa Busiro North Paul Nsubuga yakamala okusinga ennyumba ya nnyina. Amuzaala ku bukaddaana nga kati bbanka egitwala kizuuliddwa nga maka ge amatongole nago galugenze. Lwa mabanja agamuli mu Bulago. Ennaku eraba omubaka Nsubuga emyaka 35 okuva yayingira paalamenti mu 2021 tafunangako ssanyu olw'ebizibu ebiri mu mulondoola. Yasooka n'aggulwako omusango ogw'obutaba nga bisaanyizo bimufula mubaka wa paalamenti n'alepoka nago mu kkooti enkulu. Wuuyo mu kkooti ejulirwamu ate oluvannyuma n'aloopebwa nti yabba akasimu k'amapensa akabalirirwamu 800,000 era guno gwamusinga n'asasula obukadde 300. Bwali n'asatu mu 8 bano babutolwaza. Ku bizibu bino kwazaagatta ebirala bingi omuli ebyamaka okuyuuga wuuyo okusinga ennyumba ya nnyina kati amaka ge nago mye Nsubuga wa Nuupu yawangula minisita wa Kanyigo Keruwero Dennis Galabuzi nadda muki okay yawangula na minisita awabeera bagenda kufaafaagana naawe baba yawangula minisita kyekyo. Baba bagenda kufaafaagana naawe mu mbeera yonna. Era nze mukwano gwange naye yaŋŋamba tafunanga. Olabanga segirinya wabadde nti tafunanga. Ne segirinya tafunangako ssanyu ne Po Nsubuga. Lwakuba ye mulamu. Naye yaŋŋamba muganda wange. Buno obubaka bwonna bwerinda. Ge mazima amatuufu. Ate nga labe kabambe mwana yali mu mbeera eteredde. Kati. Emitawaana gy'egyo egiri ewa Po Nsubuga emitawaana gy'egyo bukedde bibi byereeta tesuukako Irani efunye emmundu efuuwa omuliro mbuneetiisa Isirayiri emmundu efuuwa ofuuye muliro tekuwa egenda gufuuwawa mu ddungu gukwata kibira mu ddungu oyo muliro egenda gufuuwawa anyway amawulire amalala agali eri Honorable Segirinya wedwadwadwogera ku babaka. Honorable Segirinya avuddeyo n'akola akatambi ng'alaga nti abantu be Kawempe bakyamulinamu essuubi ddene nnyo. Era 2026 awoominga. Naye nga neno sayidi tulabayo abawoominga. Oli gwe yali naye ku mbiranye yali ani? Yali wa DP Kidandala. Yasibwa. Ye yasibwa yakalulu yakavaamu. Yasibwa. Myaka bwagamba myaka emeka? Tebamusalidde myaka 6 yasibwa ali mukomera ali South Korea oyo ye n'akavaamu kati waliwo
bana rukola jawa munupo bana enda bakola woma apo awo ndoza checha jeyo segirinya ajagambe nti achali ndoza embera ya segirinya eno nokuberawo no doubt abantu bamwagala na ye segirinya asobola okuba omubaka akyasobola mukutusibwa ku bantu otesa ate notambula ne ku ground okumanya abantu be bayimiridde era omubaka atalabika ku ground nga talabikako nga tatesa mu parliament bintu bikwata kubanga ebintu byolina otesa mu parliament bofuna omukisa biyina kubanga biva mu bantu benyini bokiikirira bewetolodde muno laba obwetavu bwabwe so si bibi ebiri mu bwongo okiwulira kakati segirinya tumwagala nnyo era yomu omubaka ndowooza baali abaganzi nnyo e Kampala munnange nga natakiika waabwe missa update amwagala engeraga segiwaffe naffe ab'emakinde twamwagalanga wadde yalinga eri kawempe naye bwetegereza segirinya bino n'enkola byonna gyakola bambi embeera gyayiseemu segirinya mulwadde obulwadde obuganye okukakana nti abanga adde engulu naddawo omusajja wattu abanga adde engulu naddawo ku lw'obulamu n'obuta stressinga so ate nze kye ndaba ekintu ekikulu simanyi bwe tunakikolamu mu kibiina naye bwoba otunuulidde segirinya nze ndowooza simanyi kubanga kati ekiyinza n'omustressinga okumuteeka ennyo okwekaka ku bubaka insuwalensi zino ze babawa ez'obujjanjabi na biki olaba nga segirinya osanga senga abadde segiwaffe oli teyalisobodde bizi nemalwaliro mwayise n'obulwadde obumuluma oba bulwadde ki naye bwonna obumuluma kitegeeza bumututeko sente nyingi okusa ku malwaliro mwagenze wuuyo Netherland awo wonna obulamu akyabufunira ku insurance ya parliament okitegedde bulungi waliwo okutya nti senga avaayo anakisobola naye palamenti ye yinza okuteekawo enkola eno nti kabadde mubaka waffe katumuyambeko kabadde omubaka ekyo kadaaga bwe nalabanga ngaasobola okiteekawo kadaaga yayambangako ku bantu abavudde ne mu palamenti ekyo yakikolanga ng'omubaka ava mu palamenti naye ngaabadde mubaka nayogaa nti palamenti yatudde omubaka ono alibw ati yalemereddwa ne palamenti emuyambyeko wadde yavaayo kati kadaaga ekyo yakikolanga naye ekibuuzibwa ono anaakikola amongo ng'akikolera segirinya omuganda kwata oyogeddeko kaaki segirinya omubaka anti omubaka naye ng'ogyeko ekyo omubaka muganda kakati amongo ye ku muganda omumanyi okusiza akatambi ke nawulira anakikola tukikomeko waliko omubaka omubaka kyongereko nti omuganda kale opposition oba tekyali badde kikulu ekyopposition kuba basimu gyakolagana bagundi bakatuntu baani akolagana bulungi nabo naye omuganda kakati ekintu ekikulu nti service eba yeetagibwa ate mu kitundu kubanga segirinya nze nange muwagira senga abeera mulamu ng'akomyewo saavisi ezibeera zitambula naye waba si mulamu ekifo yali kirese kikwasa ennaku okwogera era oli ayinza okugamba yiye basajja mmwe abatasiima mulowooza bwe mutyo waba si mulamu kubanga era kigenda kwongeramu situesinga awe mbadde njagala okujja ekiwulira twalabeeko oulanya yavuganyako nga mulukosefu ne kampeni oyinza obutagimalaako era kyongera mu situesinga kakati saagala muntu akitunuulire mu attitude ndala agambe nti ye nambeemu temuyina kisa omusajja segirinya nange nkakasa yakola kubanga omwaka gwe yali omulamu newegamba nti gumu yateekawo eddwaliro eryayambanga ku bantu yali avaire bo mu bantu be era services yateekawo ambulensi yateekawo mu butuufu akabanga akati yayingira palamenti nga mulamu okitegeera yayina service ennungi mu kitundu kye era nze sesigirinya 10% mu wakulediti nti babaka ba NUP abaali babaddewo abaakola obulungi mu tayimu yaabwe wadde obulamu yabumalamu ebbanga tono nga mubaka
naye ng'obulamu obwo bwe yamalamu ebbanga ttono yabukozesa kyeyo yalina okukola so nga te ne bwe yali kansala yo yeyagulanga emigato genda ogabira abantu emulago yagulanga sabbuni namutola ku kigaali emulago yesejirinya waffe oyo oli ayinza okubuuza emirimu egyo gye yakola gyotuma omubako naye abateesa bateeseza ki kyetufunye waakiri ofundako omubaka gw'ogamba nti bwe nazaala omwana mu ddwaliro yampa kiro y'ebyenda anti kamala okubuulira ekintu ekyangu okitegeere wano ebisinga okubonyaabonya abantu kusoma nakulwala omubaka atadde eddwaliro mu kitundu ku kasente ke kale palamenti ye tejasobola kufuna budde bwetuteerawo erisi sente oba siri oba ki naye omubaka ye ataddeyo akalwaliro ako akasookerwako abantu be bafune obujjanjabi obusookerwako ku kasente akasaamusaamu nga tebabakanze omubaka oyo abeera mukyamu taba mukyamu omubaka oyo teyeegombebwa yeegombebwa kakati omubaka oyo kiki kyemuvunaana kakati akoze keŋŋambirako anti ŋŋenda kubuulira abantu service tebaagala nnyingi kankubuulire bakenera ekyamuzi lwaki baganja mu busero south mugundi mu lubaga south waliwo webaafuna emmotoka zebayitanga oba zaali nissaani patro bweze zaali nissaani nga baziwa ababaka bonna yo ono yafunamu ssente kuba baayitanga tezimala nabaganze mumpe ssente n'agulaku kakosita ye emmotoka etambulirwamu n'agulaku bagiyitanga Hyundai ye gyeyagulako kano akatono akatono n'agula ne kosita nejuzi namusisinkanawo ng'ali mu pulimo kati nga kosita eyo bwe bwofiirwa topangisa motoka totawaana ogenda bugenzi no gyemotoka eyo gwogula amafuta gagitwala gyogenze kati ng'abantu bonna bafiirwa mu lubaga south abalinaanyaawo kibanguyira mangu ga nalipangisa kosita akateeka mu mafuta tukole ki tugende weeri era nga bwefaagikanika kwekuganja mu lubaga kuteesa nakolera abantu ka service katiniagamba ebigwate biraze abantu era ngerakubuulira okumanya bayagala lukyamuzi baba n'omwana wo oli gwe baatemako nampijja okumwebaza lukyamuzi byabakoze eki byabakolidde nga lukyamuzi bimutabuseeko awo bamutaddeko emisango sango biki omwana wa lukyamuzi baamuwa ekiwulire kakati mu nsi muno njagala otegereza neero nti abalonzi bano batwagalako ebintu bitono era fewaffe ku busiro south eyo wali omusajja kyajjukirwa jebbi nagamba kyeyakolanga jebbi mutebi jebbi mutebi oligowanyumiza owekkubo ate yoyali Alfred Mubanda yakola ekkubo ne bamugamba otusasudde ekisanja ebigenda byebadde okola kati Peter Patrick Musina amuwangula Patrick Musina amuwangula Patrick Musina akola nnyo naye teyamalako kisanja lwaki n'afa yafiira mu buliri kati ng'alina omwana we ali Makerere oba igwe alimu aka gwakusatu yali asoma lo oyo jebbi abantu bonna ne bawa jebbi ku lw'okusasula Patrick Musina abadde abakolera kuba Patrick Musina yali alina abaana baawerera abawera ndowooza nga 15 constituency n'okusoba jebbi we yajja yagamba nti bonna abaana abadde basoma basigale nga basoma taata babadde aweerera naye yafuga ekisanja kya kitaawe n'akimalako kyali kibuzaako ndowooza emyaka ebiri n'agimala n'afuga ebyo n'afuga ebirala bibiri ebibye n'avaako nga tebamuwangudde kalulu wabula n'avaako buvi naye ngenda kubulira gyali mu busiro south waliwo ne Kampala alina faamu y'abalooya musajja mukugu nnyo wa mateeka naye ngenda kubuulira ekintu kyeyakola jebbi oyo kyensinga n'okutenda mu busiro south yali yateeka bu woofiisi mu busitenseni mu butawuni obuli mu busiro south kati ng'omuntu afiiriddwa onoona ka woofiisi ako emitwalo 10 ayina embaga emitwalo 5 esente ezo yazigabanga constituency zonna ng'abantu bafuna saaviisi eyo afiiriddwa anonawo 10 ayina embaga anonawo emitwalo emeka 5 kati ng'omuntu ayinza okuba yafudde nga anyomebwa n'okunyomebwa so bano abakukunavu naye ng'oba oliawo nga jebbi azze okuziika mba muliawo ng'aweta akyama olw'okuba ayina netiwaaka gwewakubira nti gundi yafudde era tubawadde 10
Oboli awo nga chama nga zoku zikaroga ye nono mpezo muzika ne nga ze chakuma musajjo yo nga muganzi nyombo siro sauce nendo za abantu bagala bingi walabye ka katambi president Museveni nga abuzo musajja oyagala chi president abuzo oyagala chi omusajjo nakalabye omusajja nagamba ayagala enkoko omusajjo oyo yabadde musiru oba kyekyo yatidde ku bibiri yabaddeko n'ekimu yabadde musiru oba kyekyo yatidde ensisi ya president kubanga kino njagala okitegeera abantu bava wano ng'agamba nti nze nensinkana Museveni mugamba bino ne mugamba bino ne mugamba bino naye n'atuukawo n'atya ekyekango kya president kyamukubye wala lwaki nkugamba ebintu ebyo kimukuba kitya ewala president yabuuza omusajja ono kikyoyagala n'afuna ekyekango n'afuna ekyekango naga okimanyi oyinza okuba nogakange nesinkanako ku Bobi Wine ng'olina ebigambo byogenda omuganga mwa mutwalo bw'otuukawo eithe essanyu ensisi oba okumuta oyinza okulema omugaba byobadde omugamba y'ensonga y'emu ng'otuuse mu maaso ga Ssaabasajja ate yo yanjawulo nnyo oyinza ofukamira nga togenderedde kyekyatuuseko mukulu oyo ng'otuuse mu maaso ga Ssaabasajja kaakati n'ofukamira nga togenderedde oba newekanga ng'ofukamidde okiwulira ku lw'ekitiibwa n'ensisi n'amaanyi agali ku Kabaka kaakati kyekyatuuse ku mukulu ono president Museveni amubuuza oyagala ki what do you want sajja n'ayita oba nayabadde namukyala we nebakankana abaana baali ba saluuni baali ba mutawuni awo bagenda okulaba president bwe baatuukawo n'ababuuza mwagala ki nga balonze omwogezi waabwe mulungi nnyo omwogezi atandikasebo pulezidenti ate kaakati ffe bolaba tuli basaluumi naye tukwagala nnyo ate kati n'abuuza mwagala ki munjaga zaki era eyali emabega ye yabuukayo omulundi gumu ye yali mukalukalu n'agamba muzeeto kina kye tukwagaza twagala ssente n'amugamba mwagala mmeka omukubawomubyawo mwagala mmeka era n'abawa ssente oba yabawa ssente mmeka simanyi naye yabawa ssente naye kati ssente ze yabawa hani wabeerawo bannaabo abamu abaazibabbako balinga bamukaaga be baazitwala abalala bonna tebaafuna kaakati president bw'otuuka mu maaso ge kati nga wewakirabye jjukira kati gwalabye president yayimiridde abuuza oli mwagala ki ku nnyumba kwe yatimba ebifaananyi bye naye omanyi amagye agabadde emabega awo agatuemundu eziseko obusesiomanyi emundu ezabadde zetoledde awo emabega nga abasajja bakutte ku twiga bamutunulidde bwe bati kati gwe ekifaananyi abadde olaba alaba pulezidenti kyobala omusajja yadde agamba n'onfunirayo ente oba ki naye enkoko kati nawe sooka omenyewo kiri kyobange nti yabadde musiru sooka okimenyewo kaakati pulezidenti oyo yabaddeko entiisa emabega kati entiisa eyo nga tolina mutima muvumu nnyo oba nga nnamba emu ayinza okujja yogala tukutwala n'obabuuza nakoze ki muntwalira kiwulira kaakati bw'oba tolinga nze oyinza obutasobola gumiikiriza ntiisa ya mundu eyo omusajja wa mukyalo n'emundu tazirabangako nnyingi bwe zityo omusajja amubuuza oyagala ki wano waliwo bataliyani nnamba eyab'emundu SF singa wogimanyi sikoodi eyo etambulira ku pulezidenti naddala nga bagenda diployinga mukyalo gyalaga agenda tambula bw'atyo omanyi abamubeerako emabega kati gwe mu kamera wabadde olaba musajja ne pulezidenti amubuuza oyagala ki ekyabadde emabega wano tokimanyi omusajja adde atunuulira emundu zaatalaba kyobola omusajja ono n'ebigambo byamulemye yabadde agamba oba ente n'ompayo embuzi naye enkoko enkoko kagada enkola emala bamuwadde enjoke kyevu n'agamba nti kakufunya miliyoni 10 ofuna enkoko z'okola ki kankufunya miliyoni 10 enakufunya miliyoni 10 ndowooza enkoko oba ozikoze ki oba ozifunye naye walabye omusajja awagira Museveni omufiirako ng'asabako otuyumba tuyabaddemu naweddemu amaanyi akatambi ako kasoose kumalamu maanyi katya nawe yo akayumba k'omusajja nenkatunulya neŋŋamba nendabako ebipande nemmanyi ono amwagala nnyo
neninda kyasaba omuntu gwafira ko kubanze nokutimba ku nyumba yange kisobwo okumberera ekizibu naye omusajja we yagukidde mu nkoko nenzijukira nsi yagoba Bobi Wine ayagala mubongako ningambe nitegeeza abakulembeze bano senga basobola okukolera abantu abantu balina nnyo kye babaagala naye tebayina kakati gwe ng'ovudde ku nsi eyagoba nga agamubbangako obubonzi walabye ono omwana webugiri simanyi luddawa yadduse ng'ava mu ddwaliro ne Kanula naye ng'agamulabako bulabi just lwaki abakulembeze tebakumulabako bulabi era ngenda kubuulira kuba jandeese ennaku omuntu asinga okulyamu ensi olukwe ye muntu afugidde Uganda oba ensi emyaka ana newetaba Uganda natagikola ebiina gikolebwamu oba oliddemu abantu olukwe abantu baagala abakulembeze kubanze ngenda kubuulira bwe tuba nga Buganda kanjogere nga owa Buganda lwaki njogera kino nti olutalo luno lwasimba nnyo mu Buganda okuleeta Mwami Museveni bwe tuba nga twasobola okuguma ne tufiirwa abantu abaasukka 5,000 kyenkana genda mu kakadde Baganda baffe bamama baffe batata baffe baki eki bajjajja baffe bwe baba baafa naye era netuwa omuwaatwa omuntu n'atufuga emyaka ameka ng'era wano wetukyakaaba eddagala wetukyakaaba enguudo embi be baafa naye wetukyakaaba enguudo embi waki twali twenyumiriza mu kufa kw'abantu baffe kitegeeza Luweero yali badde egamba nti twafiirwa abantu baffe naye enguudo muziraba ndowooza ze tuyina masayinze mugaayo gatambudde masomero mugaayo getuyina yenkulaakulana kakati obeera munnaku ng'ogamba ne mu ddwaliro temuli ddagala ye ne bannayi taata wange yafiira ki nalaba nadduli ng'agamba nafiirwa abaana bange abo bataata bange abo ne ngattako ne mukyala wange yali akyogera nga mwana w'omulala afudde asigadde onagaa n'omwana gwe nsigazza afudde tusooke tuzingeko eno y'amaanyi no yeesimbudde musajja mu bwongowe temuli mukalculeta ne president yamubalidde nti 10 naye era kamwadde overdose okusinziira ku nyumba okitegeera kakati calculation y'obwongobwe temwabadde mu kisukkaawo kusukka nkoko yoyo musajja agamba wenfunayo embuzi emu n'ente maze kakati buli muntu alina limiti ye waalabira nti amalidde naye omukisa gusanga yeetegese gutya omuntu okufuka MP teyaweerera mwana we nti agenda fuka MP era teryamuweerera ngaga nti ono mpeerera member of parliament teyaweerera mwana ngaga nti ono mpeerera minisita era teryaweerera pulezidenti yatugamba nti aweerera minisita oba yamaliriza gali malala era teryaweerera pulezidenti wabula okusoma kwe kuteekateeka omwana naga nti wanaafuna omukisa guno guleme kumuyitako kati okwo kuteekateeka kwe kutegeka oba otegeka mwana mu bwongo ne mu mukisa ogunajja physically nti iyi ani ayesimba wano ng'osobola okwesimbawo nekutakola ki nekutamuyitako kakati mu ebyo ne tuba nga tuyina ekikolwa kimu ekigamba nti okuteekateeka omukisa gusanga kutya weyeetegese kati okwo gwemu okweteekateeka kwe kwokwetegeka okusoma kati omukisa kwe kwesimbawo okugezesa omukisa gwo n'oyitawo era bw'oyitawo ne batakugyayo nti wasoma gwe omukisa okusanga okweteekateeka kwe kusoma okweteekateeka kwe kusoma okwesimbawo kwe kugezesa omukisa bokisi n'eramula kakati omwami ono gwe twalabyeko yabadde yeeteeseteese yateekeko ebipande bya pulezidenti yali yeeteekateeka yali yakola ekintu olumu nga naye akola kyatamanyi okitegeera yakola olumu kyatamanyi olumu ng'akola mwamuyo tisatu olumu bamuyo PDM 5,000 PDM era zezo sente z'enkoko baye enkoko neontegedde obwongo bwe bwonna bwalowooleza ku PDM ameka 5-7 kati pulezidenti ajja amugwako amugamba amutuuka mu bwongo obuteetegese ate obulikole mundu emabega zalengera battalion namba
Musajja dai na tamatama ngeteka. Katengere je twetegese katustuke mu nkube no tugende. Tugende wa. Omusajja akoza ati. Kati omusajja oyo gwemba denko gamba. Emundu ziri emabega enkumi bbiri. Mundu enkumi bbiri alaba wa nabasajja amasuti patategera. Bamusonga songa na mwawo babere ni mwawo ogira ba. Ara musajja. Baso okwaga mwawo. Atato kale president wangamba. Omusajja okugandi enkoko banayi tomunenya nnyo bambi obwongo bwabadde sibuteeketeeke kimala obwongo bwa PDM obwongo bwa PDM bugudde kufa abayaaya kakati ate ffe kyetumusubiriza okusaba twagala asabe ffe kyetwagala ffe kyetwagala kyetweyagaliza kyetwagala asabe nti ku bwongo obuteeketeeke ate oyagala oli kyabasaba kakati kiri bwe kiti ebiseera bisinga obungi era olaba abantu ababulya pulezidenti amazima babeera balinga ffe nti bwonaamugwa pulezidenti bwonaamugwako n'akubuuza oyagala ki nti oba oyina sikulipiti mbwonge empandiike nti osoomuga nti si opulezidenti nze ondaba wano nti nze ng'omuntu sirina kye njagala naye enkolayo gye saagala kamala okubulyako ekintu kimu nze nyina omwana omwana wange yazirisa emirundi esatu ku ssomero ngasirikiraki kyekyadde ekizibu ne mujjayo nampita ne mujjayo ali mwesi wana asomerawo bwe bajja bwe namujja eyo ne muleeta omwana ono nga kirowoozebwa nti ayinza okuba n'ekituli ku mutima oba ekizibu ku mutima kye nasoose okukola ne ŋŋamba nga bwe guli bwe gutyo kamutwale emulago okimanyi natuse ku Art Institute nga toli musawo n'omu ku lunaku lwakutaano nga tewali musawo n'ogu asobola kukola testi ze bakola ku mwana bino byenjogera byakaakati si byadda byakaakati era kyekizibu kyenkyayina kati ne mujja eyo ne tuga katumutwale ekiruddu okimanyi twatuuse ekiruddu mu ddwaliro nga temuli dokita ku lwomukaaga basinya dokita wiikendi tebabaawo n'ekiro tebabaawo kakati mu ddwaliro mwennyini ate nensangamu bbulooka anaakukonekiti nga ku dokita bbulooka naŋŋamba bw'ati jjanu tugenda tumukeberere wano nyina kiriniki wano ebweru w'eddwaliro nagenze otutuukawo nga testi zenjagala okukola bbulooka nsaba emitwalo abiri mu egyo mwetaano nemba ne dokita gwe nakubidde naŋŋamba nti ayinza ozikola nodda mu ddwaliro ku maani ne bagamba si bituufu badde muba mu testi nge totawaana bbulooka yennyini yanje mu ddwaliro munda we namuvuyiriddeko era navudde kaki neŋŋamba omwana ajja tugende kati ekyo kyagambye nti oyinza ozikola nodda nga si kituufu waliwo kiriniki kwe nagenda nebankebera musaayi biki omusujja gunuma bagambye infection biki bwe bampa bbiiru y'okujjanjaba mitwalo aga abiri mu mutwe gwange neŋŋamba infection yo njijjanjabira abiri nze mu mutwe gwange mbadde mmanyi kale nga kkumi nesitula results nebagamba kansasuleko results ŋŋende ewalala banzijjanjabe bwe natuuka ewala manyi ŋŋamba tetukozesa results zivudde ewalala tulina okwekeberera kati naye wandifunye bbulooka nakukebera nakubuuza ewandigenze wa dokita omulala akebera ye byakoze ye sibyomuleetedde ti bagambye bati era wawonye kakati bwe navuddeyo neŋŋamba aka era olwaleero luno olw'emmande omwana owemuzza mu ddwaliro ndabo bamunaye bazze kubanga natebereza tomutwala eno ku Kampala International Hospital kitegeeza jojo mujjanjabira because buli ddwaliro likebera byalyo nganyinza obutakola ki ate ng'abakugu abasinga wano mu kumanya okukebera mu bukugu naki tebakulimba nga bali mulago gye bali naye obutabafaako n'obutateekawo nkola ntuufu basawo gye balina kukoleramu yeeyo n'ogenda olwokutaano nga tewali musawo n'omu nebba abalwadde basiba okulwala kakati nti nze nalibadde nsobola okugamba bali Museveni kubanga nze nyina obulumi bw'ebintu bingi obwange ne bakyali bange nti nalisobodde omugamba nti mukulu
feno tulaba kuchalo kuno mm. setaga nga muntu neche twetaga edwali yachirudwa kuba amweddagala chetwetaga salama lodi okubanga nkole omulado gino mtu sechirudunga afudde salama lodi cheko ebinya byakabye gwamu mm. ojigera inti okuteka teka mbongo nti omusajja agudde ku muntu mm. ataba dala muteke teke mbongo chimalanga tanza kusaba bintu bya simba atafiyo twagala asabe fefe kati jino kadubude ko yo musajja hey. Segirinya tumaliriza tujane segirinya omusabira awone ade owafe iyo wafe se segirinya mm. senga awona okusaba okusaba kuona cho tukisaba mm. senga awona tukimusabira segirinya era twagala nyaone mubudde mubudde mm. era senga awona mubudde bwako mm. monga mulamu it's okay tumuwe seji wafe tumuwa mm. naye mumbere eno jyakyalimu takaka ekifakirize bakitwale teyazalibwa nacyo kuba ekifeki era nokiremerako mumbere eno jyalimu mm. takaka nnyo taka kanyo ekifakirize bakitwale kubanga abantu betaga service omuntu anayimirira mu parliament mm. nateka wensonga ne kakata abantu betaga service omuntu anatambula mu constituency nalaba embeera eri etya mm. bwaba alabanga obulamu kintu kikulu nnyo sejiri nyalina okukakana kati olabyeka abasambi b'omupiira nagwanga abadde agumanyi nagwa mu kisane bamugamba ayina okizibu ku mutima alitayalinge Hey. Niyinga abadde ya myaka ebiki. Hey. Bagamba hey. Ritayalize. Hey. Era agulemerako. Agulemerako olumu. Afa. Afa. Yono gwa wuli ya maka vivi ya nifoba wa muulirako yali musambi mm. wa Kameruni. Mm. Mm. Yali agenze mu Man City yagwa mu kisawe na afa. Oshuulira. So segi obulamu bwe bukulu. Obulamu bukulu nnyo. Kikulu nnyo. Era segiri nnyo abo wuli yango obulamu ngakatembera mwali. Mm. Nze simwagira kweta mambi ya bufuzi. Asoka kakane. Embera mwali bwebya elibu etyo mpaka tunatukira simagira mm. kweta bambi abufuza soka kakane mm. eh kubanga nayo nyine embera esobola ebyofuzi biri mu pressure gwe pressure yoke kutta nga neti ya gas tanna kutukako mm. so segi atenga ne pense eri mu substituting mm. sibi eri agundi narukola naye wanupu aliwa narukola tayatula so, wa NUP sibo wa NUP eh hey. Yamuno onyako kanso mwagala nnyo ngo omuntu yali wa DP omuntu asinkanako wano yali wa DP edda naye naavaayo ndowooza kati wa NUP omujjuvu kanso nalukola ate ye musajja abadde olumu ayimirira ku nsonga ng'alina engeri gy'azireeta ng'olabira ddala nsonga era ŋŋenda kubuulira omuntu ategeera amangu nalukola nga nnyonnyola otegeera yakatandika naye nawo batategeera mangu era banyonyola otegeera Kale kanso nja munonya ako. Owaye. Mukala kaso musajja natuuka okukaaba. Musajja ki? Bujingo. Nabasabire sala. Nagamba baba nyige nyige emirambo tegigwa wamwe buli kibi yakisabye ne ngamba ho. Katonda wabantu singa ye sala jasaba. Nga Yesu Kristo kumusalaba nga ensumali jimuyisemu yagamba basonyiwe. Nenda bomusa omusumba avuga zimpenko ninga agamba basanewo ngamba katondo oli munene omanyi omuntu ebisele ebimu ngenda kubuli ekintu ekyo mm. omuntu waya tulobulokozi mm. afuna obukumi okuve wa katonda mm. Chenyizo kugamba kanchise mu nkola eyo mm. Naye ate bwayonoona Bayibuli egamba nti emizimu giri egimubaamu mm. bwaba ayina kumi mm. gikubisibwamu emirundi kumi zigiya kikumi mm. Kati biri bya wasabanga mbu simanyi genda mu nsenye enkalu simanyi biki ebyo byonna bikyuka ngenda kubuli olwaleero mm. obwononyi bwa bugingo bwali nnya mm. kuba obwononyi bwa bugingo kati olwaleero bulimu amasasi agatankanibwa ne ku mirambo egigudde mu chaachi ne ku masasi mm. eh? Mm. Okwo kuba kwonoona kunene eri Katonda okuleeta ebibonyobonyo ebyo mm. mulimu okwerabira ezzadde lye mm. mulimu mulimu okola ki omanye omuntu wayonoona mm. okwonoona kw'omuntu mulimu obutesiga Katonda
okwesiga President Museveni n'abasirikale be era yafulumya statement egamba nti taba President Museveni senganda fadda ng'alinga yamwadde n'omukagwa sa yagumuweereza okusa era lumu yali mu chachi ng'abuulira enjiri ne yeewaana nti ndowooza obukumi President bwampadde mu bulaba namwe bubasanyusa tuve wano kamyaso kantiisizza nnyo ate kakutiisizza ki tewali nkuba Tewali nkuba. Ati bwe yinza okwata wesi. Badde manyi nzira iri erungi. Nedda ssebo, yinza okwata wesi nga Katonda kimala. Naye kakati ffe abeesiga omutonzi n'obutonzi bwe. Soose ne ngamba. Omusajja ate atalise kuwa bifaananyi. Ngana bakavudde wano. Ffe abeesiga Katonda n'obutonzi bwe. Ffe tumanye amaanyi ga Katonda engeri gye gatambulamu. Ate kati ekisinza okukanga nti olw'okuba tubadde mu kwogera ku bugingo totya tewelaliikirira anti ngenda kubulya ekintu kimu omusajja wa Katonda bwe yakka okujja okugamba nti Katonda yantumye bwe kiti ne bwe kiti waliwo n'abakka abalala abagezigezi kati nze akubuulira yenze muntu akkiririza mu Katonda ekikumi ku kinnaakyo n'amaanyi ge n'okutonda kwe era tuwamu nakweraliikirira kubanga Katonda agamba bw'ati olulimi lwo lunaabanga lutonzi ekyawandiikwa bwe kigamba omanyi Katonda ng'atonda ensi eno Katonda ng'atonda ensi eno omanyi ekintu kye yakwatako simanyi kyali ekintu ekyo ne tubumba omuntu mu ttaka nga tumukola mu kifaananyi kyaffe mu kifaananyi kye kya Katonda bwe yabumba omuntu naye bino byonna ebisigadde yayogera bwogezi kiregeza ekigambo ky'omuntu ekigambo ekiva ku lulimi lw'omuntu kitonzi naye era enkuba esusse tugende kati yetujja kutuukayo ekye naye omanyi enkuba teyagala tukole tugende wali obadde okyali mu bimyanso byo Katonda nga yakoze atya olulimi lutonzi olulimi olulimi lw'omuntu lutegeeza kinene kyabeera kubanga ebintu byakusooka kulowoozaako obyogereko n'olyoka obikwatako mu bulamu bwonna bwe butobekitambula kabembe abufuzi tukirowoozaako ne tukyogerako nti omusajja ono atufuze bubi ne tumwesimbako kwe kukikwatako wekiwulira kakati bwetu bwe kitambula kakati olwaleero mukama wange kyenjagala otegeere bugingo yayonoona mu maaso ga Katonda nga ffenna tuli bwonoonefu tuli bwonoonyi si bwonoonefu naye anti okwonoona kulimu kategore kategore mweziri ate kasitogattamu n'okuwaayiriza ne mpulira eddoboozi eriŋŋamba gwa nga lyadduka okusinga essasi amangu ago n'okwesa sipiidi esinga eri essasi nga lijja n'ogenda mu siteringi wansi n'ofuuka akamyu kubanga siteringi eri omukubunwavu bwa bugingo n'obunene bwe tajjaawo okitegeera kakati bw'oba ogenderedde ebintu ebyo byonna nga nze mbikumenyeramenyera n'okubwa amasasi mu mugongo n'oyambala ekooti fitting nti kwe kuwaayiriza Katonda oli musumba oli ku kituuti otandise gamba bantu nti mugalaba naye ng'ate obalaga ssimu ate awo fitting ojambadde naye ekyo ekikubiza bugingo tuko okufaawo ate waite ewiiki n'oyambala essaati ennene nti ate awo we gakuttira ekikubisa bugingo tuko okukaaba bugingo kyakaaba si ffe bugingo kyeyeekolera kyekimukaabya omuliro bugingo gwawulira era essaala eyadde tagigamba ffe yabadde abuzaabuza lwakuba essaala gye yasabye ŋŋenda olw'okuba nti nze ndi nnyo musomi wa bitabo bugingo essaala gye yasabye esabirwa abantu tesabirwa muntu sekinnoomu esabirwa omuntu nga levo gyaliko omulabe wa Katonda oyinza okwebuuza omuntu omulabe wa Katonda abeera atya gyebali nga Falaawo ebikola bye yakolanga yakyoyisi yamukubye thambone eri yenyini eri yenyini ogirabye kakati bweba nga bitandise byonna bwe bityo tukkirize tugaane nze mwami bugingo n'enjiri ye gyabuulira mu kusooka yali mulungi naye okwonoona kwe kwali nnya
mukulinyo okwonoona kwe bambi bugingo ebyasaba tebikyali mu nsa. Kubanga amawulire gajja avumye basumba banna abagezaako mugambako abuukiddwe n'abuukidde oli n'endiga eyafudde yinza okulowooza nti yagenze lowooza nti babwaine bamuhoozi kyawandiikibwa kiri mu Bayibuli ewa bugingo kuba baakeerako okwawulayawula mu bantu kye kikulembera mu kyaki ya bugingo. Obulokole bugamba kugatta yasoma kwawulayawula okiwulira kubanga okwawulayawula mu bantu n'akeera n'afuma babwaye n'amuteeka bali n'awaana muhoozi n'amuteeka olwo yagambye tagenda kwesimbawo n'abuukira Museveni mangu n'addayo ontegamba naye wabanga akooye ekitegeeraerabira okwasa muhoozi kakati okwawulayawula nti yatandika enjiri ya kwawulayawula si kugatta ng'ate obulokole buba bumu obulokole buba kugatta obulokole obulokozi kitegeeza kusonyiwagana obulokozi kitegeeza kulungamya kakati ono obulokozi ye yabutwala atya kakati kyova olaba omulanga bugingo gwe yabadde akuba yabadde akuba mulanga gumuliko ye kyali kati bugingo ali ku mpingu ate zino ze baatwalirako bano ze batwalirako n'abasajja nga zolaba ze baleeterako Saddamu ze mpingu zaaliko si bupingu buno bwa bulijjo nalabye essaala ye bulijjo neewuunya ekimukwataganya n'omuntu omu newe nalabye essaala ye n'omutima gwe gwayagala z'abalala nategedde nengabawula Birds of the same feather flies together. Flock together. Kakati, botunuulira. Kuba waliwo omuntu gwe mmanyi omutima gwe nga bwegutiyo. Kati botunuulira. Era zessaala ze naye yasinga oba afanfeewe. Nategedde neŋŋamba banna. Ati kati njagala otunuulire. Bugingo alina talent. Alina ekitone. Ekyokuzina dansi yamukubira ddala. Nakyo kuba yazanyako n'emizannyo naye talent agiina. Muki? Mukwogera. N'okwogera kwetagisa talenti naye takitegeeza nti ate olina omwoyo byanjawulo oyinza okuba omwogezi omulungi naye nga tolina mwoyo bugingo mwogezi public speaker watebeerezaako nti Frank Gashumba senga akola kyaki lumu yagezaako kikola kyakyo okuyisaamulayini awo n'agamba lwakuba ye abeerangaffe yagamba lwaki omusumba ye tumusondere emmotoka ate ffe n'agamba Katonda agitugulire wali okitebeerezaako Frank Gashumba ng'akoze kyaki kati wali otebeerezaako Wayiswa Mufumbiro ng'akoze kyaki abaabasi naye temayandalo kakati talenti kirala ey'obwogezi naye talenti y'obwogezi eno osobole okukoppa abantu abalina omwoyo tugambe nti Musumba Bugingo yali mwogezi omulungi wa talenti eyakoppa abalina omwoyo engeri gye yabalinaana ennyo naye ebikolwa bye bya mwoyo gw'oba olaba oba byabwogezi byabwogezi si bya mwoyo si bya mwoyo kuba omwoyo asonyiwa omwoyo asaba Katonda era nyina akantu kekenalaesala Bugingo gye yasabye nti baffe bakole ki kyokka yandisabye Katonda bakyuse bakkakkane oba kitegeera otandika okugamba nti kino n'owulya ng'omuntu omusumba avuddemu ekigambo zekisobola kwogera ku mpewo eno batugumbule ng'ovudde ku batugumbule alina bino byafulumya nze nange kenyinibyesisobola kwogera kwawe n'akola pulogulaamu eno bamaama bange bagiraba baganda bange bagiraba baani bagiraba bagambe ye anko yagambye ekyo musumba layini emubbiri era abaabogerako bamuzamu eno ya nyoko okitegeera ate abo tikwogerako kigambo kirala tujja kukeera atandika okwogera ekya emu kakati olinga gu kati bwolaba musumba amasasi tugatankana genda ogatankane gu nyoko tadayogerako kigambo kirala onaye kubaze sibaji era nayo enkuba kakati bw'oba otunuulidde engeri obuweereza bwe butambulamu obuweereza bwa musumba bwava ku kigendererwa ne bufaanana n'abantu ababaddeko ab'amaanyi mu buweereza abava ku bigendererwa kati ŋŋenda kubulya ekintu kimu odyusa ogenda kusemberako wano walaika waliwo akantonyera tezi bwe mba nkola banjagala okubeera nga ndi mukkakka mu bulungi oteredde kakati
Bobo tunulide. Omanyinti abana ba Israeli abasimbula okuva Misiri. Abatu ke Israeli baliko babiri olwomu. Wadde okimanyi obadde tekimanyi. Bonna. Bonna abasimbula Emisiri. Bozi bamala emyaka namu. Abatu ke Israeli. Kwali kaabo. Kubasimbula Emisiri. Kwali kaabo. Abalala abatu ka bonna. Baba zaalira mu ddungu. Mu lugendo. Era kaabe Aaroni ne Musa. Yizeiri baalengera nnengere. Ndowooza yatuuka ya baali bamuyita Jeswa. Wembaseera bidde. Baalengera nnengere. Naye okwegulumiza kwajjira wa. Waliwo ekyawandiikibwa wemba sikyerabidde naye weekiri awo bwe batuuka ne basaba Katonda ng'ennyonteta abaana ba Isirayiri okubajjira okubafunira amazzi namuga agenda okube kujinja muvemu amazzi bwe yatuuka ku lwazi yagamba nti nze n'Aaroni tugenda bajjira amazzi mu jjinja lino mututegeeremu amaanyi era kabaka era Katonda kye nagamba nti Katonda wawa omuntu ekirabo takimugyako ne bwayonoona naye asigala akola ebintu ebitaliimu nsi amugyako kisaakye n'ekirabo takimugyako era baakubako ku jjinja amazzi ne gajja naye amazzi bwe gajja bagamba bwe babulira awo tebaatuuka balengera nnengera kuba beegulumiza mu maaso ga Katonda nti nze n'Aaroni tugenda bajjira amazzi nga beerabidde nti Katonda waffe bandigambye Katonda atugambye tubajjira amazzi mu jjinja mutuule tukubeko kakati bujingo yeegulumiza yefudde asinga agambye nti Katonda yamuwa obukuumi agambye nti Museveni yamuwa obukuumi era senga si Museveni senga taliwo naye ng'alina emyaka 5 n'okusoba yazaalibwa ku muyembe gw'obote wanu n'abeerawo gwa Amini n'abeerawo gwa Totoro Lutwa n'abeerawo gwa Yusufu n'abeerawo gwa Binayisa kati agambye Museveni ye kati senga si ye senga yafa dda wali ani yali amukuumawo gamba ali mu mmotoka Katonda yamugamba gwa Dayivu teyagamba nti Museveni n'agamba gwa Dayivu anti ye kituufu akimanyi kyovola yatayinza kati kyovola wajjayo amazima ge omanyi ekijjula omutima akamace kafulumya anti ekijjula omutima akamace kafulumya bagamba nti Museveni amuwadde obukuumi kuba amanyi bulungi nekyeyakola ye ng'omuntu omanyi oyinza okulimba abantu bonna nesobola kwerimba bwomala okulimba abantu bonna osobola okuddayo ne weeraliika nogaana abasajja mbaga yennyini mmotoka naye kwerinjiina tosobola kwerimba kakati ebiseera ebisinga obungi bujinga afulumya amazima wakati mubutategeera nti yalimba mubutajjukira nti yalimba omuntu eyagambwako eddoboozi lya Katonda nti gwa kava tosobakeera ku makyalo ga nti Museveni ampadde obukuumi bannange era ndowooza nammwe musanyukawe mulaba engeri gye bankuumamu esefu sejjudde wano ng'ali katuuti ng'eddoboozi lyabadde gula olimu lyagambye nti gwa kava erya Katonda nitayogerera muwa esefu si gw'olina ye n'afa okimanyi n'enkera abaesefu soyinza obeegobako bonna ng'eddoboozi ere walifunyeeko ali avudde wa Katonda omusajja yali mulaalo ng'alunda n'awulya eddoboozi lya Katonda eryamugamba nti jamwe engatto ze kuba kino kifo kitukuvu genda ogambe Firawo wuliriza omulunzi w'ente eyali alunda endiga ku ttale bamutuma ogamba kabaka omanyi kitegeeza kati kankugereze nti batuma omuntu ayeere oluguudo e Kampala genda otugambire Dolesi Kisaka Jennifer Musisi ye yali naggwana ennyo okimanyi nti ayeere oluguudo ayinza butaka ku Jennifer Musisi ebisajja byonna kakati bamutuma kugenda kulaba Jennifer Musisi ayeere oluguudo era otuseewo obubaka buno era amugamba ekifo ekyo ky'olimu kirekulire obakyusa mu bakozi bano Jennifer ekindeese olwaleero nze kugamba wano wawa gundi kyusa otekewo gundi ontegeera kati batumwa omulaalo agambe kabaka eh?
njagala otunuulire obuvumu Katonda nga akuwadde amaanyi bw'obaako wulire ekyaliwo bwe yatuuka omuvumu yatuuka butereevu n'ayitawo we baali bamuziiziza wonna paka maaso ga Kabaka nangwe ekindeso ekimanyi Katonda agambye ti abaana ba Isirayiri bagende namugamba eki kubajjukira mu baana ba Isirayiri waaliwo bandya nabo abakola ne Firawuna ontegedde bakyeŋŋamba Katonda azze anyomebwa n'okunyomebwa kati amaanyi ga Katonda bagakola ki begatambula kankuwa kyawandiikibwa ekirala okakasa amaanyi ga Katonda nti ng'omuntu agayina batayagala ba SFC waliwo Dawudi yali mutabani wa Sawulo ndowooza mba seerabidde kakati yali waka ng'anyomebwa naye nga ye Katonda yamugambye nti agenda yagenda okuwangula Goliyasi ne batwala bajenu kakati kankugereze nti be batwala ku lutalo batwala bakulayije ne batwala bamuhoozi ne batwala baani abo bonna abatiibwa okiwulira ne batwala ba David Muhoozi ne batwala abo bonna abatiibwa ne bagenda ku fronti bano ba Aberu baani ne bagenda ku fronti bonna Goliyasi yabakuba gundi Goliyasi Goliyasi bonna yabakuba koze ebyeddanga olutalo bakola saako ne bakwaba kisone gundi kakati Goliyasi wamala bakuba bonna n'abuuza n'okubuuza yakeranga n'abaduulira mukyasobola okunsindika mwina asigadde naye nga Sawulo yali yalese Dawudi ewaka olikaana katogwe tojja sobola bakalekedde nakulunda mbuzi naye we yafuna obubaka yajja neyesona agamba nti nze Katonda agambye nze agenda okumutta ne bagamba bajjono bonna bawangudde ate nabo nazze n'agaayiye nze kennyini era bagamba nti yasitula n'engabo nga tagisobola nga tasobola ngabo kuba engabo kirudi kye kintu kyabakwatanga okugaadinga amafumu oba akasaale oba ekiyambe nga tagisobola ekitegeeza kyalinga kigumu obutayita mufumu nakambe nabiki nga kizituba namuntu naggwa w'amaanyi muko atali kyabaye ebangumu ddala ebangumu naye amaanyi ge yayina gaali gakwata butida kuteeka mu jjinja kukasuka gyebayita envuumuulo era bagamba nti ejjinja Katonda yalyongera amaanyi nga ligendawo mu bbanga nga mwana muto yalikasuse lyakuba Goliyasi ne limuyingira mu kyenyi teryamukuba bukubi kugwa waba lyamukuba ne limuyingira munda ejjinja lyafuuka essasi okiwulira ekigwe wali nti omuntu nga Katonda akwolesezza amaanyi ge tekyetaagisa kugamba nti ate bayampe ku bukuumi oba tekyakaayana nti Museveni yankuumi okubaawo senga nafadda omuntu kyeggamba nti abantu tebajjukira nnimba gye batulimbye olumu ne beekuba livansi mu nnimba yaabwe nti kyembadde nkugamba mu byawandiikibwewo nti mwami bugingo omuntu eyawulira ku ddoboozi lya Katonda ne limugamba noga nti kativuga dde mulago ddala kituufu omwoyo oba mwoyo yakujjira n'owulira ekintu ekyo nkulayirira n'aba SFC nga naba SFC yafudde okeera bagoba oba okyagagaza ki oliko n'obukumi bwa Katonda nga ddoboozi lituuka ku ggwe oba tokyalina kyoyagaza muntu mulala kubanga Katonda aba akutaddeko shirudi yesembayoyo kuba ey'amaanyi ne mu lutalo akulwanidde ne mu masasa agawugudde akutadde ne mu sitalingi we gatajja akufudde n'akamyu n'ojyawo Katonda oba okyayagaza ki omuntu omulala kakati ebintu ebisinga obungi nti olw'okuba abantu bayogera ebintu nga bya bulimba tebajjukira nkugereza kuyajja mu maaso ga Firawuna amaanyi ge yajja nago omulunzi ogenda mu maaso ga Kabaka nenkugereza eyayimirira mu maaso ga Goliyasi amaanyi ge yajja nago bonna nga bawulidde eddoboozi bya Katonda kakati bano ono ye ddoboozi bwe yaliwulira ate lyamugamba nti Museveni yankumye ebbanga lino lyonna nti ne Katonda tamwesiga
Boimi ya kuchituti, ngemegagaliwe SFC, chita kazaka tundobato cha mwesiga. Baya wandika, umuntu ajio kuandika kuzire milioni zali, ngemituwa lumusambu weja dola jari ya gala. Nga seti ya iti evudeyo. Seti ya iti inga. Nge evudeyo. Ya ita wa SFC, gundi wa SFC jangu wandike vintu vini. Ya seti ya iti ya tuu kawa. Tuaji sonda. Ya guwa. Hey. Katijeri mubanga. Ya dako. Kwa mumbele yonda okusinziraze weda bibiri kumutimbaga abantu bagambo ba Pentagon bajisonde de myako bemeka teriwo neyo teriwo era teja kubao ya teriwo era teja kubao mwaka twatandikezi ugambe teriwo era teja kubao ya nyoko Nasonda ko. Buri ayogera watu bamugamba yanyoko. Nasonda ko. Kato waka kumusumba kuyisambu nyoka wamba. Katati teriwo. Na bara gamba chitegede kubira mukame galeza. Teriwo latajja kubao. Mm. Musumba yava kumulama go yali aliko. Cheje igalo kubao. Kati musumbo laba akalembereza kainawo. Mm. Chovola baina wana muhozi na Museven. Musumba tacha swa kubulya njiri ntufu ku kituti aina kubulya ya kwaula ya ulanga ataina side GS kama ke kujaka kasanti osanga ina mukumanya gamu bezao kulwe misango so kuluna ko lala lonanga government yechu same na newe bene yenyine emisango cha sobo mukwata bulungi nyo ayo ayi tulabye ka abade neno government ngane sawe no bachi ali munda newe bene yenyine emisango cha sobo mukwata Kakati misango jina mukwata ojja kulaba nawo wenyini nawo wenyini nyini wo yali agendo jisimba wo abawa sobolo genda ali ali wa bakaya nilao era wajja gendo luna ko lumu kuba buli wo bana misango wanagira mu nga bamugamba fa ya Richard eno kote jise demo je kenenye tumazo ko nonyereza muchalo ne yafude muchachi yafudate So omusumba ali mukatu. Ali mukatu akatagambika. Ewogo mulango go yabadde akuba mulanga gumuva ku mutima. Ataka stola bange message fubu tusenge yingidde omuliro. Kirize ekijugo bakikambwe nnyo kusinga n'omuliro. Kakati. Oh no. Kakati. Musumba chaliko. Message fubu tuka kuyingira muliro. Chimuleta mabega chikambwe nokusinga omuliro na yenge sala na yakasuka nkambwe singe mala nekwata andi ngenda kubulira munange sala tekwata muntu ataina musango era ojja kulaba bora kwata iye bora bo musumbo lumunga asanyuka ngabuza mumbuli ya Mary jali hali wakati he sagirinyaliwa ye musumba Musumba ataso. Kati ya musumba asanyukanga abantu bafudde. Katonda ataso nyiwa tebamu nsomesa. Zengeda kubulira embera. Mm. Bujingo jalimu. Esanyusa musezika. Bose yori alisheke umare yasanyuka kusengirira. Na gamba ne mukomera ya musibiyeyo. Kati ali waye. Amma. Embera musumba era we yasanyukira musegirinya. Ne ye yali mukubira. Nga yekaza bwekaza ngokono nako kwali nyadda namugamba naye ali mukubira era seko muluke yakola nono chakola bali mukubira embere sanyuso omusezi yekaya asanyukanga waliwo omuntu omuladde omuyina aga senga afane enfuna ennyama kati embere bujingo jali mu esanyusa musezi Kuburi yao butambi butambula nze embere koko nembula basiri yeyo ku TikTok naye nga nendo laba nga butuuse Tisegiri nyamugamba demo ayogere ko. Sio nanga yeri munaku kati musumba wano wali ali mu ICU. Kicks of a dying horse. Yeah. Ziba za amanyi. Aha. Esobola kumenya ko. Bola ba. Kino chaeta. Era kino chakola. Asobola kusaba sala ezo wabula ne Bible itanagitegera kati bulungi ya mutankana. Kube sala ezo zabanga zabayize hili nenga bazisabira nga bwenaga nti balabe bakatonda. Si muntu sekinomu. Si mulabe wa muntu. Era tosabira muntu mulabe wokye. Omulabe w'omuntu Katonda agamba nnyo musonyiwa. Musonyiwe musabye Katonda alina amaanyi agamukyusa. Kubanga bw'oba ogoberera Bayibuli nga mwe muli Yesu
abamukola obi yabakola atya yabasumye yabakola bulungi bwerere obutagambika kimwe muli nti Katonda tata basonyo tebamanyi bakola kuba tebamanyi bakola ono yaga mbatata basanyewo obusiramu bwe dala bulungi tebaliko obusiramu bwennyini bugamba Allah mu busiramu Katonda kwagala God is love era ngenda kubulya ekintu ekyenjawulo mu busiramu ng'omuntu olina neibonga si musiramu kyosooka okukola kumuyisa bulungi omusikiriza okusiramu kandi nemuyanga abantu abatambuza enjiri egamba tomwazika wadde akambe wakirikoce baseka bombala balenga abantu abasiramu bano babusoma batya banne nga babusoma kifuula nnenge obusiramu babusoma kujja hard worker kawale sura za jahadi ukawe babusoma ng'olina musiramu munno nga si musiramu neibawo musikirize okusiramuka mubuulire ebirungi ebiri mu busiramu oshuwulira muterewo embeera yonna eraga nti obusiramu buki bulungi asiramuke eddiini bwegamba omulokole katate kankubulye neddiini byegaana ebirala bwoba onyonyola omuntu nti siramuka tomugamba nga nti waliwo okusiiba aa lindako kimugamba bwatuuka eno akirabe nti weekiri kubanga yinza gamba okusiiba ennaku asatu nga nsiiba njala n'omulokole ng'ogamba omuntu nti lokoka tomugamba nti tusiibayo ne ziddulwayo essatu ebbiri tobyogerako okiwulira omulaga bulungi ebirala abisange ng'amaze okufuna okumanya nti bwensiiba kiba kitya bwendokoka kiba kitya kati bwami bugingo kyaliko bugingo tosabira tolowoozesa bantu nti obulokole bwafuuse bulogo kuba omuntu yekka asaba omuntu afe mutali nteekateeka ya Katonda aba afuuse mulogo njagala kumanya nno bifudde ku haaji bamuwadde ebbeyiro oba simanyi bayinza okuba bamuwadde naye nga nze omusango ogwo kyengwagalamu bwenkanya obwenkanya wakati wa aji afune obwenkanya kyokka ate nenisha afune obwenkanya ayina omusango guno ku bombi gumukakateko ajati nenisha wanga babalina omusango gubakakateko haji nani babanga balina omusango gubakakateko naye kyendaba musango guno abantu bava ku mulamu omutuufu oguli musango guno abantu abali musango guno abamu bali ku batuwaki abala bali tufunayo ki abamu bali ku batuwaki tulwanira ku kyebatuwa tuteekewo amaanyi go n'okusa ku kyebatuwa abala bali kutulamu ki amazima g'omusango era nze ngenda kubulya musango guno nakigambako nti haji wafuna obwenkanya abaja tibajja kwemulugunya nenisha wafuna obwenkanya abahaji bajja kwemulugunya kubanga gwava ku mulamu omutuufu ekiregedde gwava nti omuntu ali musango guno nze nalegerako n'abasajja bano abali musango guno abamu nga buli mwaganza omukazi yanziba balina ebizibu ku bakazi balina ebizibu bo individuali bo ng'abantu kati olw'okuba omukazi yamubba obusungu n'abuza ku zuula n'ennisha kuba omusango guli wakati kufuna bwenkanya bwa nnisha oba bwa haji kakati omukazi omulala ng'agamba nti nze omusajja yankola bubi yakwata muganda wange olw'okuba yakwata muganda we oba yawasa muganda we obusungu n'abuza ku haji ku lwa bbaawe kye yamukola omulala agamba nti nze bankwata nembula obwenkanya era naye obusungu abulina ku haji olwo nti omusango gwava ku kinyusa ekiki ekituufu tumalirize tumalira naki osigaddeyo ki Iron the Press twogedde okusegirinya bugingo abantu abasobola okusaba ensaala eyo musabire nnyo ku bugingo esonyiwa abasobola okusaba esaala ekakkanya gamba esaala erungamya esaala y'omwoyo
obeye amagezi okutegera n'okumanya mukusindikira nnyo ku bujingo ati ategere kituufu basabe saale kakanya kubisaala zenda ate nabo bamusabidde ate mbyo okusiga ezi yasabye ati bujingo ayinza okuba ayina ekintu mukyaki ekitali kituufu bwe wabuuze bujingo ye yali oyo naye okuba otumulabye ngaawasa okuwasa kweyeegaana siwasangako yabadde pate ate biki ayokyeza bayibuli awo yatandika okuva ng'avudde ku mulamwa mpola mpaka eno gyali era gyali talinnyaka era bujinga ekimuleetedde obusungu obungi obutagambika ayinza okuba ng'ennimiro ye tekyavaamu makungula malungi ng'amakungula g'esala ng'abantu mbalaba nga bagamba akitegedde ne bakuba mu ngalaba amakungula gayinza okuba geesalira ddala nti kati bujingo twogera ku bujingo yali abanki nga buli lanching hour ate ya buli lunaku kati ayinza okuba nga tebakyabanki nga bwe batyo omuyimbi gyotegekera ekivulo emyezi esatu yakuba ekivulo buli lanch amakungula buli amakungula okuva mu nnimiro ze geesala sinakindi endiga ezimu zaabuuka ekitegeera nesaala emuleka bwe mwongera amaanyi oba endiga zeyongedde okubuuka kati eyongera kubuusa ndiga nalabye zikuba mu ngalo nti endiga zandifuuka kati nte atulya omanyi ngenda kukubuulirazandifuuka embuzi yesinga okuwalira ogitwalanaye zandifuuka ente ente yo erimu akagezi ente ogiraba tosobola kuyisa nte wali musota era ente omusoto gibojja omusoto okubojja ente mpozi nga guli ku muti waggulu negukka negugikuba negukka kizibu nnyo ente yinza nokutomera ngaogiyisa wali omusota egusa ensingira wala nnyo eba yagulira edda egunya era kyova olaba yetambula etadde ku muddo eyo mwesitaani emisota mitono kubanga balunzi omulalo ng'oli mu ttale ng'otambula n'ente kyangu nnyo okumanya awali ekyobulabe ente kizibu nnyo nnyo okubojjebwa omusota era n'oba oyagala giyisa wali nga weegulye fuuwa paka nga eyinza n'okutomera nga oyagala ogiyisawo olwempaka teyinza kuyitayo kati ente eyinako eraba naye ate yo endiga otwala butwazi anti endiga kyekintu kyotemako omukira nga namu netakaabako wadde nekomawo nga teguliiko tekaaba yensonga lwaki yensolo esinga obbalibwa ku saddaaka ku saddaaka zonna ezikolebwa ndiga yesinga okubalibwa endiga tosobola gisala nekaabamu wadde okubamu eddoboozi nti be ngaogisala aa tekaaba yakkiriza okufa tembadde akosika manyi endiga tekaaba nze ewaffe eyo oba temanyi kukaaba naye zimanyi okukaaba ewaffe eyo waliyo omusajja yalina faamu yali musajja bamuyitanga ogunduwa eyo ekulwanye kati nga faamu yali yagirundako kendiga ng'ayinako endiga n'embuzi nga yeye naye ng'abalugwala abo beyakozesanga nga bataayiza endiga eyo ku ttale ne bazisalako emikira ng'endiga ekomo ng'ekira baakisazeeko boddira ejambiya n'ogiteeka muliyo n'ebabirira kira kyendiga ekyo kisala omulundi gumu bwe kiti nekikutuka kati nga bo balya mikira gyayo babirya babijjamu oba masavu oba biki kati ngaekomao nga omukira erina gwa kitundu nga bakitemye naye tekaabako wadde kiwona kitya kiwona kyawonanga naye ng'olumu zagwangamu amaanyi neyagala okufa naye ngaezimu zaawonanga kyolya ejjambiya eno bweba evudde muliro nga okisaze bali abalugwala balina ebintu engeri gye babikolamu kiraka baabisalanga ewaabwe eyo baabimanyi bweba evudde muliro nga ogisaze wano ereka ekisiirinze wano omuliro guno babeerire ekiyitako netayiwa musaayi nnyo teguyiwa nebajjanjaba ebweru kakati natunulyanga abasajja bengeri gye bakolamu ebintu byabwe kati endiga endiga okimanyi nobwojokya tesobola kaaba naye ng'endiga ekaaba naye nabye kakaliga akato nga kakaaba endiga ekaaba yo ekaaba ngendiga naye tekaaba ngo nakyo ekaaba byayo ebirungi tekaabira mu bulumi
Yo deberi ayo. Isara one kawo enu nyabana bayo. Lero kada jikuba migo e kawo. Ekabira dale bangalo nendiga. Na ye. Tebaji sala ne kaba. Focus 36 erwa donako rwale. Yeso ngalwachi yensoro. Esingo kubaliwa musaddaka endiga ebaliwa nnyo. Kube kiriza saddaka ndi bampa deyo. Era chovola ba wali Musa. Ngagen yali Job Jacob. Yali ani Job. Yali agendo sadda ko malego baita Isaac. Ah, nasoka kuba Musa. Yali Musa yali ani. Yali agendo sadda ko malego baita Isaac. Nera bide muko katini. Katonda yamuwereze ndiga. Na mugamba salamu eyo. Salamu eyo. Tutamwana wo. Ngamalili dumuta. Kwali amtadde ku kigezo. Naga tota mwana wo. Yagendo kula tulabali ngalabe ndiga. Era je yateka ku kitanda alecho. Ata sadaka zilite zaba ngazi no ngeza fe. Bajita sadake namu manyingereje bajiwayo. Bajitekeranga ku kitanda alo ne bajiteka kensole namu. Mwena omulio guteta, omulio nga guteta. Kwe gamba bakuteka kugeye na kwenyini. Endiga te yakaba muwa. The final channel yetu twa do na ko lwa lero banna. Gena sukano enkuba etufukide enkuba. Eh. We out.